kuzala abasawo mu ddwaliro bamukulisa omwana tekuliko omwana naye ozadde kabbi kimanye akaana kukayaaye maama kegendereze wakyuka bukyusi wetewali muyaaye yadde watondebwa mu kifaananyi kye mukama akulinze komawo kabazanye negenda mubanga nepalireyo nganyini yomunyivu baluni elemende mubanga bajiwa kaseera lubolo nekomawo kunsi kubanga banyivu nebajijjamu omukka yonna kale naawe bwotyo mukama yakuwa omukka wose bwe watuuka eno olemera mu kibi olinga baluni luliboolo n'oggwamu wenna komaweeka mbagwe nkomawo mangu sitaani akuteza amaggwa tayagala okomewe wammwe tayagala okyuke ayagala ofiireeyo mu kibi byebyo by'owulira amawulire bye gawandiika pasta yakutakana owejindi yabye sente ono yakuze ekyuma omulala polisi emunoonya gwolo noosanyuka nga tokimanyi oyongera kubula fe yesu waffe takwatanga kukaana katonda waffe ono polisi temunoonya wabula yaginoonya ayagala ekyuke yeenenye kati gwe weerabidde kanisa y'eddwaliro ly'abalwadde waliwo be tujanjaba obubbi abalala tubajjanjaba bukama abalwadde baffe abamu tebannawona muba mujjanjaba bukama okuwulira yakutakaana ate temumugobe nyini ddwaliro yagaana yakyatula lunye buli omu mumuleke ajje nga bw'ali bamalaaya mujjeeka omulwadde ye yeetaaga omusawo kati manya twali balwadde twali balwadde naffe twawona komawo komawo weeka ne bw'oba n'abasajja bangi nga tomanyi mutuufu yani oyo wala kikonywa emwana otuuko giitemwa obwenzi bwakwata wenjogerero bwongo bwakyuka ng'olaba embuzi ku luguudo bwongo bw'obugambo oyo mukazi yajja ebintu byakyuka naye komaweeka obulamu buterere komawo mukama kwetaaga ebibi byo byonna byerabidde mukwano komawo ebibi byo byonna byerabidde mbagwe komaweeka komaweeka omusajja tajebakakolwamwe teri agenda mulago bamukuba empisa ewono ngaba jangu n'obwenzibwo unaabonere eno mukanyuta teri agenda mu ddwaliro n'asaba bamujanjaba obubbi jangu n'obubbi bwo empisa ezibuwonya ziri eno jangu n'essirintizo ensonyi zinadda mpola mpola jangu n'akajanjako kanaawonere eno mu kkanisa jangu n'amayembeko yesu anaakuwonye n'anwa jangu n'essirimu emiggo gyegye gituwonye ndwadde gira mu mminizo ensonyi zinadda mpola